Salam TV. Eno, yes, Salam TV. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا ما كان من المشركين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي بقى الله سبحانه وتعالى الله بودي أكاكسا كتشانس nemubungeza nga muri balamu abange Allah subhanahu wa ta'ala buli omu atudde mu ddiiro lyawe amwebaze agambe nti alhamdulillahi rabbil alamin. Lwaki? Tibangi mube mumanyi ne bwe mutamanyi nga leero kye kibadde ekiro kyabwe oba kye kiro kyabwe ekisoose fi batanil ardi mu lubuto lw'ettaka. So gwe Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba akulekedde omukisa obulamu n'osigala ng'okyassa abange akunoonyaamu ensonga egi salihul a'mal mirimu miki mirimu mirungi nakutereeza ebisigadde byonna ebiri wakati wo ne Allah subhanahu wa ta'ala abaffe obitereeze bitambule mu ntambula esinga okubeera nti yesinga obulungi. Abdul Aziz Bukenya Kimiranti za kwaniriza akakawungezi ka leero mu programu yaffe enganzi eya Salam Charity. Wano nno twerekereza tukola emirimu ebiri. Awalan twejjukanya ku bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Thanian ne twerekereza nze nkiyita kitono olw'ensonga nti tukikwata ku ekyo ekiriwo noga nti ku mutwalo gwa nkankwateko 12,000 ku mitwalo gya 10 kankwateko omutwalo ogenda okulaba nga gwasigaza ekinene. However much waliwo n'abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala nga ekyo kyalinako kyennyini kyajjeeko aweyo mu kkubo lya Allah jalla jalaluhu. Wakati nga tudduukirira baganda baffe, bannyinaffe, bamama baffe, abaana baffe betwenkana nabo mu myaka abatusinga obukulu ne betusinga abesoroti werekereze olukumi, enkumi ebbiri, enkumi ttaano, mutwalo, ebiri, etaano. Ne munno omujjukizeeko omugenti Haji Musa. Tuweereze olukumi, tuweereze enkumi ebbiri. Hajati, Haji omuganti, enkumi ebbiri zino tuziweereze zigende soroti. Bwe tubeera abantu, enkumi bbiri, buli omu n'aleeta enkumi bbiri bbiri, ogenda okulaba ng'omulimu muki, omulimu munene. So bwe tunaakutuuka ne tugamba nti tuweeyo emitwalo kumi. Abange kiyinza okukaluba oyinza okumaliza nga nti ekonomi n'ebifaanaganako bwe bityo. So muddu wa Allah subhanahu wa ta'ala weeteeketeeke essimu gijjeeyo munno abadde tali ku TV budde buno abaffe mutegeeze nti ku Salam TV baagobye dda ne programu enganzi ey'okuyiga ate nga bwe twerekereza tukola ibada bbiri twejjukanya ate nga bwe twerekereza abange akadde akalungi nga kano ogenda kukasangawa kugambye omwanjuzi Abdul Aziz Bukenya Kimiranti na ye mu studio tuinamu empologoma ya Allah subhanahu wa ta'ala Sheikh Mustafa Muyingo mwalibi idhnillah kamusaba babozeko insha Allah. Naam, Abdullah min ash-shaytani ar-rajim, bismillahi ar-rahmani ar-rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي اشتغل بهذا الدين كما سج وجهه وكسر ثنيته في غزوة أحد. تمتند الله سبحانه وتعالى. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمتند الله سبحانه وتعالى جل جلاله أونجزا نغبانجي نغا شيخ وغامبي الله سبحانه وتعالى
olwaleero agenda basuza wansi wattaka naye ffe baani nga tuli mu mayumba gaffe era olina w'oli n'empewo tekufuuwa weggalidde tokyasobola kubaako ky'ogamba nti ate ka ŋŋende nkinoonye okugyako nga gy'okinoonyeza ddala okakasa gye kiri. Tumwebaze Allah subhanahu wataala akyatukuumye ng'olwebaza ddala tugendereramu kubanga wetunaba tumwebazizza nzizako okusalira obukitiibwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama atalinayo kyeyalekayo mu by'okutuleetera okusiimwa Allah subhanahu wataala ate era naaba nga talina kyeyalekayo mu by'okubeera nga Allah subhanahu wataala tumusisinkana munyiivu. Tuli ku nsonga ya soroti nga mukama wange ensonga bwazanjudde nga tulina kwerekereza ekyo Allah subhanahu wataala kyaba atuwadde kyakuwadde Allah subhanahu wataala kyolina okumunoonyezaamu. Bwe mbadde nzija naye anyumiriza Hajjati bayingira obuliri n'omwami ogenda okumukwatako bw'ati ayo so omwana nga Allah subhanahu wataala omwoyo yagumujimu. Allahu akbar era ntumuziika. Allahu akbar naye ng'obuliri bagenzeemu nga bonna bali oke balamutekuli mulwadde Allah subhanahu wataala aleeta omwana akaaba obudde bwo obwokuli obwoolyawo bukoze eki butuuse omwami agenda omukwatako nga Allah subhanahu wataala yenna alina waakwata. Allah waaba anajjamu omuntu omwoyo gwakulyo olabye Allah eyamubadde okumpi ye mwami teyafunye yadde okunyenyeebozebwamu nti oba waliwo ekitukawo ekitali kya bulijjo. Allah subhanahu wataala omwoyo n'agutwala tetulina kyamaanyi kyetukola Allah subhanahu wataala kyetumuwa oba nti ibaada tulina nti tusaala nnyo nti oba osiibye osiiba nnyo oba omwogerako nnyo Allah nedda wabula Allah subhanahu wataala kaba kaseera nga tekatanatuuka tulwane tubeere nga mizaani zaffe Allah subhanahu wataala tuziteekako kyetuziteekako tuyingire mu dduwa ya zimalaika zisaba buli lunaku ziga Allahumma a'ti munfiqa khalafa wa obwangu oyo yenna awaayo ate on the other hand nisaba nizigamba nti Allahumma a'ti mumsikan talafa ate kaluubiriza zitoya ensonga z'oyo atayagala kubeera ng'akola ki nga awaayo biidhinillahi taala. Sebo tugende mu maaso n'ensonga abantu bafune business number bafune ebirala byonna sebo babeere nga bakola ensonga nga bonna bosazibusibu. Naam, kiriza omulabi wa salaamu akadde keeko sheikh akwanjulidde mu mutima bweweekubamu n'ogamba nti nange kyennyina ekitono 10, 20, 25,000 kanguweeyo mu kawungeezi ka leero abange yandibanga yesaddaaka yekoze eki esembyeyo. Kiriza ku 0 7 7 6 4 4 2 2 eyo MTN kw'oba oyita 0 7 7 6 4 4 2 2 kozesa eyo gwe owa MTN owa Airtel nyiga star *#9##9# onyige ok *#9#*#9# nyiga ok bagenda kusaba business number. Aku business number tekao 6 5 6 0 0 0 0 0 bomaliriza nyiga ok bagenda kusaba amount akwa amount tekawo mwendo gwagala okusaddaka tekawo 10 tekawo 12 tekawo 15 tekawo 20 tekawo 2 tekawo 5 tekawo 10 seka tuwe kuba 10 olwalero tulabe kuba kakadde olwalero atenga baduba Allah subhanahu wa ta'ala we bali madiro gabwao banyuse nega ganti olwalero nkubye diru ya milioni 10 ku milioni yose 10 jakala kadde katya okawe Allah subhanahu wa ta'ala encha jakuleta kaumbi kakati bomara okutekawo muwendo gwoyagala okusaddaka nyiga ok bagenda kusaba reference wano ku reference seka waliwo ensonga nnene ife twakuletera ekigambo kyokulabirako nti salaamu mwanadamu ayinza okutekawo ekigambo salaamu omulala ayinza okutekawo erinnya lye omulala ayinza okuga nti aa ebigambo bino binkutteko nnyo naye kampeereyo maama wange nateekawo nti maama omulala ayinza okuga nti taata wange omulala ayinza okuga nti olwaliro kati seeka abaana bawummudde naye buli muzadde amanyi bwaguluba n'abaki n'abaana ewaka n'ogamba nti ayi Allah
kankulembeze sadaka yange eno njiwereyo abaana bange Allah muluwummula runo bayiseemu nga baana bampisa baana barungi ayi Allah nga tebayina buzibu Allah obankuumira ebirwadde lwadde n'okutabanguka kwaki kwensi n'amaka kubanga sheikhe ensolo alero nga bwefaanana nadde nnyina mukwano gwange nyumya naye mbadde ne refrand yomu leero ku kigawe enamirembe tubali tunyumyamu ne muga ensojira bwotya sebo nebali brandi wa wanonya wono makola ko dawa eh nanga ntisinga bwenjira namuletira perspective yange nemuganti botunulire dunia olwa lero waliwe chintu ekijiwambye kituita TikTok nemuganti buli mwana olwa lero wapiwalo musajja mkuru wa miaka nkaga alikuchi TikTok aliku TikTok kitegeza ki TikTok Allah asinga okumanya na ye ebikole bwako byokka Allah wabata kusasidde Qur'ani kweli ajinonya akaji kolachi asoro jifuna arafe no bwono nefukwe buchi kat Allah kutatia go sadaka ije kulembeso kwa yakaongezeka lero Allah subhanahu wa ta'ala akusobozese abana bo baleme kubera anti bagenze na mulembe gwa TikTok wawula basigalenga abana bakaka Allah tuganda wa alaysa lil insani illa ma sa'a eh omuntaina cha agenda kufuna taina chagenda kufuna mu taina chagenda kugobolola okujja ke chochoka chiyakola amakuru nchoyiga chofuna osala uno ogamba nti obudde wobonna obugule mu data manyi ate omulembe gwachuse sende ze tuba kubirizo okuwayo ziri kusimu bwechiri ne data bamujja kuchi kusimu agenda okulaba TikTok ngabo omwogedde ko nebirala byonna kati omuntu asala obusazi nagamba nti kuno olukumi lwennina kanduweeyo abantu besoroti balukoleki baluganyolwe oba ensende zange zaaki atugamba Allah subhanahu wa suratu najim nga wa alaysa lil insani illa ma saa omuddu taina kyagenda kufuna okujja kecho kye yatafubanira wa anna sa'ayahu sawfa yura thumma yujizahu aljazaa alawfa Allah subhanahu wa ta'ala agenda tusasura okusinziira ku effort je twateekamu mu bunafu bwaffe mu bukendeevu bwaffe mu kwerekereza kwaffe n'ogandi mutuufu kankwate mpeeyo nga nsuubira nakye nti lubagamba seboseeka nti ffe tuyina bye tuyina naye sikakasa nti byoyina okakasa bikumala naye Allah subhanahu wa ta'ala limit ku byayina dalili ludawa emmotoka gy'ovugwa kale sawa zinovuga UBB waliwo atagirina ngaatambuza bigere naye ddala avuga UBB yegomba kuba na UBB yegomba kuba na UBM bwekiri si yeriko kugamba bye tuyina byonna tubiyina naye tetusobola kubanga tumatira tebimatiza mitima gye Allah watugamba lan tanalu lbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun Allah tetugenda kufuna bye tukolaki bye twegomba mu nsi ayagala BM UBM togenda kujivuga ayagala mwana wabere munnaddini tajja kubera munnaddini ayagala business zitambule tezijja kutambula si bwagamba hatta tunfiqu mimma tuhibbu Allah subhanahu wa ta'ala elimu jonaji manyi naam naye rwakera ya salao na agamba kuwayo obwenkizo okuwaje elimu mulimu ogo Allah nti watuhibbuna almala hubban jamaa ukumanya kwa atumanyi ko Allah atumanyi twagale nye sente za fe naam nateka wako ko natega Allah nasetinga aga baina kumala kumpa byebagala nange mbeyi bakola ki byebagala kati wali yali yanonya mwami wali yali yanonya omuchala wali wakoyo obupangisa wali wanonya business ya mitwale emeka ebiri naye ne 12 kusimu ye aga tkangule data nesija kusadaka bona kwa tanozwayo Allah subhanahu wa ta'ala ngana yakuwa byagala seka M20 najibawa 0 musavu musavu mukaga bina ana munya bibiri abiri 0 musamu musamu mukaga bina ana munya bibiri abiri gwe owa Airtel nyiga star M85 star nya star mwenda hash onyige okay star M85 star nya star mwenda hash nyiga okay bagenda kusaba business number ku business number teka umukaga ne 05 mukaga
0000000. Wamaliriza niga okay, bajja kusaba amount au kwa amount teka omu wendo kuyagala kusaddaka. Oru kumi aluteekewo, owe nkumi ebiri aziteekewo, owe nkumi etaano aziteekewo, omutwalo aguteekewo, mitwalo ebiri, mitwalo etaano, mitwalo kumi, owe mitwalo ataano, owe akakadde, sheikh akugambye, gwe ky'owulira ky'osinga okwagala ky'oba okwatako weeyoko mu kkubo lyani lya Allah subhanahu wa ta'ala. Ebisigadde byonna Allah abikole. Omanyi sheikh Allah, Allahu ghani. Allah muki? Mugagga. Allah mugagga. Era Allah bw'asalawo ffenna tugaggawaza. La yankus. Takenderako mu bugagga bwe kantu lina ki? Nakamu. Ate era bw'atuma teyeeyongerako. Kakati bwe baggaa nti kyonna kyoyagala Allah akirina. Ate Allah subhanahu wa ta'ala nga nakuwa anyiga amapeesa ameka? Kun fayakun. Kafu wa nun. Beera ne kikola ki? Ti Mustafa mutadde. Wallahi tewali ayinza. Tewali ayinza kuziyiza. Allah wagamba nti Abdallah mutadde, tewali ayinza mukwata. Mungu wagamba nti Hafsa mutadde, wallahi Mungu abakutadde. Naye nga lwaki kusaddaka entono za shekhe ndi mujulizi ku nsonga y'okusaddaka nti yalaga wala. Olunaku lumu mba ndi gyendi eyo mu kibuga tambula tibawunga nti wallahi inogula fridge. Fridge waka? Nga fridge njagala ya million years. Nya. Saja ngendo jumbu zanga seke ya vawa ujumanyi. Kusatu ya vawa kati ya meka. Ya nya ni mga wallahi nzise. Nzise ni niya ya gula filiji. Nzile yunga chenonye sikozeji. Tewachusa ya dokuchusa muni ya dikarikangule. Nagaka nzile yunonye akakadi ntuwariyo. Omusajja. Anga tseka naika sabwe mkumanyi. Ujia kujia nisha Allah. Alwana omulekere zinesatu. Aha. Ne muganti ne da. Kamaro kunonya. Mhm. Mba ninya kaboda boda nzikirira. Omuku bantu bentera okutuma. Ebintu byangana nganti seka ndi wano ntomedde ne bansabye emitwalo 10 na mukaga. Kati koinesha tu munsawo. Ayagala emitwalo mukaga. Kaga munne kuwaka bwe msaja mukaga sirina. Ne Mungu azira bantu zikola ki? Allah zira bantu nzirina. Ne muganti kankutere sente kuki. Eziba desa tuze esaze. Walito nasi jawa mukashi mwa ziri kusimu. Oroze esaze. Zifuse bili. Chinana mu. Nenga subhanallah. Mudu akoza atia. Nonya bukade bunana ino na akoze eti. Allah musindi sejendi. Hakikatul amur. Mbasi ninafana kuchizimbe echo. We musindi kiliride sente. Nzikirira wenti ninyeka boda ngende. Omusajja mkwanu wena ngantiseka soko je. Nimbuza obumanyi naga. Gweto nzijukira na yungu jukira. Yari Masaka na mwana yemiaka angamu ende mbabega. Nangato nzijukira na yungu jukira. Oinache wakone wafe ABCD. Biyuna na abinzuki za netata yuna mbulire nya. Nangana ye. Sina chenyeza kusasura mkwa de frije. Nasonga mfrije wa de wanguze nya. Ngogabye 10 na mukaga 10 na mukaga Allah subhanahu wa ta'ala kuwadde mekezo kubaha kati enya nezange nazindekera umseya ngati seka bajiteka kati ku motoka obona ajinona nemulagira nti mbadde mbwangu ngati akande to motoka nyamuwe tana ajitwaleka wefuna ali ku bwangu nganja kudda wallahi abantu bazanyisa okusaddaka. Okuganti Allah tajja kuwa kyoyagala okujja kunga nawo sose kumuwa kwecho kyoyagala Sheikh abaddu matunawo wa business number naam ozjukize kyafayo naam Sheikh gobaita Sheikh Nuhu Sheikh Omani imamu we kizukuli wali naam munabinyo wa Salam TV kamshubira inzo kubanga kwali yanyumiza nti waliwo Sheikh yamsajja mkulu yabako yabayita bali ko bali kumukoro nabagamba bana bange njagala kubalamira yo ne mu nsonge mpitirivuzi yabalamira yabalamira nabagamba nti bobango ina mu esente ne bwe zibe 12 nga boboze giye ko togenda sulanjala ziwenga yo Allah singa wabanga wo bwetavu naga nti seka nanyu naga ntu mu abali mu kibugo omwo nga batambula bali basatu
nibalabo omulema nga yavuza bige mikono nga matambuza yewaluzi nababuza nti ani kumwaina mu 15 aziwe msajjoli bonna ne bagamba tebaina Allah neese kagamba nti yaina emitwalo ebiri n'ekitundu nga emitwalo ebiri n'ekitundu ezo zigenda kunywa mafuta kumujja mu kibuga paka gye yali alaga nga zezimala. Nawulira bubi nnyo okubanga bonna balemereddwa okukwata bamuwe kyava akwata mu kanzu n'ajjamu 15 n'aziwa omu kubwa n'agamba zimutwalire ne batwala esente ezo ne baziwa omusajja n'omusajja asaba muwase n'azitunuulira yabuuza azireese nti ani azimpadde seeka yalinako we yali ono kyava asonga nti omusiraamu oli Allah teyamanya biki musajja bye yayogera bage notunula ku budde nga magharibi etuuse seeka n'agamba nti tunoonye we tusaalira ebizimbe mu Kampala okimanyi masaajiri mwezirimu amiswalla mwejiri ne balumba ne bagenda ne bamala olwatuuka mu layini wetu bwe bati imamu na olala baseeka n'aga seeka nsaba gw'owo tusaaza ngira w'obimanyi wali musajja yali mukulukulu myaka bw'atuuka eswala amazo gisaaza omuga shekhe kalimatu tayyib tubako kyotugamba katunotono dakika bibi kake ebigambo byo tusibirira yo ebyako tukulawo emyaka gyolimu sika nayogera ebigambo ne shekhe yabagamba nti yayogera ebigambo nga ayimiridde bwati nenga buli asituka bwati akozesa kanzu nsawo ya kanzu eno nenga buli ateeka muziki Allah aganti nagenda okuva we nali nkwate bwe nti mbalemuko nga emitwalo 5 agayingiza gandi mukanzu la yabukesera nga akola bukozi bwati nateeka mu ne mubuddu obutono ddala Allah subhanahu wa ta'ala nga mazo kubeera nga mulaga ko nti okuwaayo teri muntu asobola kusaddaka na vila mwao Allah olaba na nabi sallallahu alaihi wasallam yabao naga la tahqiranna min al ma'ruf shay'an tubanga ko choyisamu amaso mu birungi walau antalqa akhaka biwajhi tariq nayo kabanga kenkana kana kusinkana mugandawo omusiraamu n'ekyenyinga kisanyufu n'osinkana munno n'osimayiringamu agugokka muli mulungi nga manjaa bilhasanati falahu ashiru amthaliha yenna akola ekirungi kimu Allah ebirungi amuwaamu 10 kyeza bw'owaayo olukumi lwo ng'otayimuzi nga tayimuzi 10 shekhe kiriza abaddu ba Allah subhanahu wataala benyagire ku birungi eby'ekkumi nga bakoze ekirungi kitya kimu ekirungi kimu 0 musanvu musanvu mukaga bina ana munya bibiri abiri 0 musanvu musanvu mukaga AMTN bina ana munya bibiri abiri 0776444220 go Airtel nyiga star M85 star nya star mwenda hash nyiga okay star M85 star nya star mwenda hash nyiga okay bagenda kusaba business number ku business number teka omukaga ne 05 mukaga 000000 bomaliriza nyiga okay baja kusaba amount akwa amount teka omuwendo goyagala okusaddaka bomaliriza nyiga okay baja kusaba reference teka elinya lyo obateka ekigambo salamu obateka oyogowerayo obekigambo soroti bomaliriza yingiza mpin code ya simu yo chowereza chigenda kuja buterevu wano Musalam Charity Foundation oba mwe bannamukisa 20 muite ku eni namba eyenja ulunga tugenda mukumula 0705 0715 0715 0715 0715 0715 gomule wa salam tugenda mukumula muko katono ebigambo bya shekho biulide asembi yatugamba ke kirungi kimu kyokola Allah akuwamu ebirungi 10 wetugenda okutandikira nga tukomyewo ate tulaina kumanyaga abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala abamaze okutuuka tovaawo katukomyewo Fairway Hotel, a gem hidden in plain sight. With over 50 years of bringing people together. Top-rated restaurants, personalized customer experiences,
luxurious accommodation. Surrounded by an oasis of lush gardens and fountains. For work or play. A lot has happened over the last 50 years. Come and rediscover Fairway Hotel. Welcome home. Defining Uganda's hospitality. Millennium Estate Developers Limited. Bwetogera ku ttaka eririko ekyapa tobabuza maaso. Jangu ogula ettaka mu bwangu nga liriko n'ekyapa ng'ate tutawaanyiziddwa. Balina ploti ez'omulembe ate ku nguudo ze wandyagadde okubeerako. Balina ploti ensangi, emukono n'empigi eno nga estate empya. Bapunta ettaka bagoba ku byapa wamu n'okuzimba ate nga babikola mwalaali. Millennium Estate Developers Limited. Bali ku kibanja namba 209 Old Kampala kusa. Apollo Kagwa Road, SIM 0750 Luenda Lukaga, ni 0780 Mukaga Luenda Lukaga. Tozunga kutoka kuka munjala, abangu babano. Millennium Estate Developers Limited. Jangozi mbe nyumba yechiroto jo. Umusanga mmere jolia, mumazi gwoko zesa, munimiro za fape, na mumpewa jetusa. Yafuka chesi taza, mubitundu jetubeira, era wabulabe nyo, eriye mibili jefe. Plastic, si chizibu cha government yoka, wabula nafi, chizibu jetu. Plastic, ako sobula mugu wabanavu, bazukuruvo, na bazukuru nakasatwe. Plastic, ako samulembe kumulembe, awatali kusosura gwani, wajobeira. Chichichoko, plastic, fenda, atuko seza wabu, tukulele wamu, paso butonde. Obubakabulo, okutusibu wako. Vivo Energy Uganda, National Environment Management Authority, Stanbic Bank, ne NBS Television. Naam, alhamdulillah, wassalatu wassalam, ala rasulillahi, sallallahu alayhi wasallam. Kuli sayo, mchitundu cha fe. Ekisoose ate nenkwaniriza mu kitundu kyaffe ekisembayo. Abaffe, gwe muno bwe tugenze mu kuwummula kaawo, omujjukiza akwate essimu ye, abeeko obubaka bwasindika 10, 12, 15, 20, 10, 15, ajiweyo mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mu kwenyagira ebirungi 10 ye ng'akoze kimu. Oba weyagaliza weka. Bannaffe tubaagalize. Baako gw'okubira omugenyi nti baako ky'osindika ky'osaddaaka Musalaamu Charity Foundation. Awo nno muddu wa Allah subhanahu wa ta'ala we tukujjukiriza. Kebanga lyonna era sheikhe nze nkigamba abantu tubale namba ze tukwata mu mitwe zaffe. Ne tugamba nti namba ya guni gimanyi mu mutwe. Eyo ne bwemba mutulo. Naye omuntu yandibadde ng'ennamba ya Salaamu Charity. Ne procedure ya Airtel ya business line nga naye muri mumuchi muri mumutwe nge namba za balala zonna kubeno namba erike kubere kutwara kwesima masoga Allah subhanahu wa ta'ala naji saving na yo business procedure naji kube kifana naji kube nabera naye musimye naam naam so muduwa Allah subhanahu wa ta'ala au ku 0 musanvu musanvu mukaga bina ana munya bibiri abiri 0 musanvu musanvu mukaga bina ana munya bibiri abiri oba wa Airtel nonyiga star m munana star 185 star 4 star 9 hash nonyiga okay star 185 star 4 star 9 hash nonyiga okay bagena kusaba business number. Ku business number otekawo mukaga ne 05 mukaga 00000 bomaliriza nyiga okay baje kusaba amount akwa amount tekawo omuwendo goyagala okusaddaka tekawo 10 tekawo 12 tekawo 15 omutwalo ebiri emitwalo 5 owe 10 ajitekawo bomaliriza nyiga okay baje kusaba reference au reference tekawo elinya lyo tekawo kigambo salamu. Teka wa chigambo soroti. Teka wa yoguwa wira yo. Teka wa chocho ulira mutima guche ukulembeza na chedini ya yo.
bomaliriza nyiga okay bagenda kusaba pin code yingiza pin code yesimu yo chowereza utele ofichigenda kujja wano Musalam Charity Foundation Sheikh Muyingo ngatunna koma wo amacha ndika atulirana ndasika zizi na satu mukaga tunafuna yo ya denomu abaddu wa Allah atuwayo kusente abaddu wa Allah subhanahu wa ta'ala ngo beddamanyi gabeddemu okujja kongo ngamba naam ndi mbutufu wali wabazi abaddu wa Allah subhanahu wa ta'ala basimbu de dabinilla eranga bakulembeddwa muchala Jamila Nakalima naganti yakulembedde Soweid Kamara nadako Rukia Chambadde natuka Muhammad Sekandi najja Hajara Mutesi atuse Shakira Nasimbwa najja Nantume Farida atuse Katerega Kasim mitwale ebiri najisindika Katerega Kasim omulangira a jamani we wa 12 ono heavy Aisha narureza eh ono wafe wafe mumanyi ajira 12 13 ndemanyi yewafe yakatego wafe Aisha narurega bwatu naye atuse Zulaika Namaga naganti omutwalo kugende butelevu Musalam Charity Katerega Kasim akakaga nakongera Salim sokolekee au sinalete ebi dam urandi soga mumchala yakulembe mchala ya kulembedde mukuwayo. Ni yeah. Sajja Kasim Katerega. Ya kulembedde munyingi okusinzira ku statistics ngabo zifanana. Amina sewu. Mchala na kutebenkeza. Allahumma amin. Kuzimba bahangalo mu Kampala. Allahumma amin. Nabe liko. Amina. Sera kuona abo yagalide jigula. Amina ya rabbi. Allahumma amin. Salim Samira najja Kisamba Sofia natuka Jonas Indise nateka ko nezijjako. Naganti omutwalo gumu mu 10 zigende ku bantu besoroti zibeko omulimu omunene gwe zikola Ibrahim Khalil Abdallah naibu atyo najja nabalala ndaba Hajara Makbay acha wandika amanya ga baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala manye chuma ko kirabira nti kireeta omuwendo gw'abantu bangi ogenda okulabanga kalika typing tekazikira omuntu nomanya nti arabika agenda compiling alumu biidnillah abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala abatuse shekhe nga tukombawo neyiri mu kubo tugambye nti Allah subhanahu wa ta'ala yategeza nti manja abil hasana omuntu bwakola ebirungi 10 ekirungi kimu kimu bwe kiti falahu ashiru amthaliha Allah amutwalanga o akoze 10 ndi gwoye nusuru 10 Allah abala mutwalo bwoye mutwalo Allah abala 10 abantu kibaddeze kutebo mangu bwoye mutwalo Allah abala 10 Allah subhanahu wa ta'ala chama akuwamuza mutwalo 10 kiri za shekhe mumbera yokudukirira baganda baffe omanyi Salam Charity ebiseera byonna tuba tufumba tulabe tudukiridde tutyo mweta avoyo omusajja Allah bwamugaggawaza namuwa obugagga hizo kubanga obugagga amwadde bw'abantu bimeka bisatu omusajja ngomusajja oyo omu aino okunoonya abantu awo ebisatu nakakopa ku mukadde waffe Dr. Kalisa Allah msasire amusanyuse ne jana Allahumma amin kuba doctor sofa ngaffe banachaide kumanyo alhamdulillah amin ya rabbi subhanahu wa ta'ala mwulungi bwachi no kiyatani Allahumma amin batu gaga nti gwe mugagga Allah gwa wadde obugagga obwa abantu ebimeka ebisatu si bantu bali bisatu kunoonya aagwo mugagga gwaino kunonya ogenti umwavu gwenyina hakiye aliwa miskini bali wajitudde aha naye bojitulira obobonya abonya abantu ebikumi bimeka ekumi bisatu wetwalabye ekyo nze nganze Abdul Aziz ne bannange bonna bano ba Sheikh Muyingo mukadde wa Haji Abdul Karim Kalisa nabani ne tutongoza campaign campaign ye buli muntu ajenyigiremu twagenti ala lakal kuchitono buli mwana adamu kyasobola okufuna ngaiye netugati kawe mwana wakosolo mugati olu 10 lusaddake abantu batule waka famile zaabwe abale munti nyina abana musanvu abana 70 netuga olabe kitabo kino manyi lwakiri mu kale eno kale eno bajita bati ya ready shekhe si maruni omanyi Mbaka sallallahu alayhi wa sallam mwe banabi afayi mwe mutusomesa anti embarasi yavuga yalinga yakala bweti
kakati naffe eno yembalasi ya yembalasi ya charity embalasi ya charity embalasi ya charity tugamba anti 1 million people each contributing 1000 abantu akakadde kamu na buli muntu awayo nusu ki at least fen natusobola olukumi olukumi abantu akakadde katya akakadde kamu omuntu watule waka na abala family enti tuli abantu bonana abawerayo makumi asatu waka naganti lukumi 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 no genda mu kitabo kino fen salam charity tunagenda kitu usaunti ah bakadde baffe ekitabo kya fechi cho kijudde nga akakadde ka abantu akalimu wallahi ngeriryo kwedibi kina uri kikakitya nga abana bo kwebali naye nga wadde nusulutya abantu akakadde kamu shekhe buli ombwali tanusulu 10 10 kitegeeza bwe tukikolera mu lunaku lumu eh tuba tufukunganyiza 1 billion 1 billion solo tyaba tumukozeko omulimu family tudingana wa na abali kusawazi eh singa buli omu aliko agamba ati kampeyo nusu zange zo naam seka nayo tufuna nayo abachi 10 eh ugomune munane akiraba nti abantu a million yetya 1 million people kakati gotule waka okunganya family yo enambe ya MTN jola ba 0773 mukaga binana munya 222 bojikuba ke yango ojifuna nonga nti Sheikh Abdulaziz twanji rukumi wange nange njagala kuyingira mu family yo eya abantu akakadaka chi akalamba njagala kuyingira ko mu kitabo kyembalasi ya charity eno embalasi ya charity biiznillah je tukulembe tukati buli muntu ye gotuwa rukumi owo mutwaro wajja ntumuga nti ye mutwaro alhamdulillah gulesa naye kwandi kawa abantu bo 10 naye late kawa rukumi no mwana we rukumi no wa no wa rukumi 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 akhiri matwafu inze natadde otajeti ya twatandise lero naye mukadde wange sewo kumanga abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala bajumbize zino zonna page zikoze eki ziju bali waliwo we 12 wali kunamba chikati muwendo abantu baweze 10 kakati kitegeeza bwe tuba twabuziza abantu ekikumi musawa buki kitandise leero naawe kuba kweyo MTN gy'olaba tukuyingiza olukumi lwo oluweereze lugende luyambe omuntu w'essoroti luyambe omunaku ali ekkoboko luyambe omunaku ali ewammwe ku kyalo naye ng'obadde tomumanyi naye ng'ate salaamu charity esobola omukola ki okumunoonyayo 0773 444 222 ogiyitako ne tukuyingiza mu kitabo kino ekyebyafaayo ekyembalaasi yaki embalasi ya charity inshallah era abantu akakadde kamu shekhe we bakoma nti wepa nga tuga nti ekitabo kyembalasi kigaddewo olwo nga tunoonya ekiki nga tunoonya ekirala biiznillah 0773 444 222 wenyigire mu mirimu gy'okuwayo mu kkubo lya Allah we tutuukira okuga nti lukumi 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 omuntu ayinza oddula ng'olutono n'alunyooma naga nti naye ntwayo nti olukumi gw'okiraba nga kinafu naye nga masoga Allah chichi kinene kizitowa nga noyo yenyine agendo kiganyulwamu Sheikh Gloves olwalere zalibwa jibakoyesa omusawo jayambala nga agendo zali somukyala ya nusu lukumi ne banja abatuuka mu malwaliro nga ne gloves ez'olukumi tazikola ki nga ne gloves ez'olukumi tazikola eh kweza abantu batano babaguzi kabaka tano kabi mama kit enamba etandikirwako ya mitwalo 2 n'ekiki n'ekitundu waliwo abatulaba obudde buno nga olufuno olubuto bwati nabamuterawo ebisale byonna enakasero n'agenda agenda okumaliriza okukuza omwana emyezi mwenda nga yakano yakasasanya emiliyoni 12 ate nali nnyonyi mwezi ogw'omwenda agende Dubai azaale omuki azaale omwana yo we don't condemn kibichamu biyegira Allah bigaba owesoroti yaba yetaaga emitwalo 2 n'ekiki 2 n'ekitundu akusindikira abaana mu dunia ogaye nti umme gaziye nenge gaziye omu ya ngambe ibera mu dwaliro mcha mkwano wa misawo naam yanga nti abakazi babanyiza era babavuma naam okugenda nga tebaina mama kiti Allahu akbar walillahi alhamd nete belezanga gwafu sensongo kutase ebivumo ebivume ebyo MP sallallahu alayhi wasallam a'mal ila Allah ahabbu an-nasa ila Allah hadithi ya ibn Umar agamba ahabbu an-nasa ila Allah anfa'ahum
omuntu asinga okwagalwa mu maaso ga Allah yoyo ayina omugaso eri yoyo asinga okubanga abagasa naga wa ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim byesanyu akamwenyu mwenyu omwana adamu kayingiza ku mutima gw'omulala kadiseka njagalo mbulire naam nga omuntu oyo afuse ensonga okuyingiza essanyu mu mama agenda okwasibwa mama kiti Allahu akbar nga gwe yajigula obanga olinako olukumirwo la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah la nasanyuka nazala bulungi omwana tavumiddwa tewali mbeere ebaddewo la ilaha si sadaka esingo bulungi yesingo bulungi Jo wadde yonga goji wadde takulabye nako nawe nga tomulabyeko wabulanga gwe flag okakasiza sendizo ozesigisiza salamu charity no chiva kakati shekho kumayanga abaddu bakuulide kiriza soke mbajjo kize namba yesimu 0 musanvu musanvu mukaga bina ana munya bibiri abiri 0 musanvu musanvu mukaga bina ana munya bibiri abiri MTN koboita owa Airtel nyigasta M85*#OK bajja kusaba business number ku business number teka omukaga ne 05 mukaga 000000 bomaliriza nyiga OK bajja kusaba amount omuwendo teka ocho yagala okusaddaka olukumi enkumi ebiri enkumi etano omutwalo ebiri owetano owemitwalo 10 bomaliriza nyiga OK ne mitwalo ebiri mukakaga Chitegeza mama kiti namba ajikoze. Ebiri kakaga. Ebiri kakaga. Ebiri kakaga. Mama kiti namba abajiguze. Bomaliriza okuyingiza omuwendo enzo gantize kasim kamojeyo. Kankolee tsinga kawo. Kubachi no wafidhalika faliyatanafasi mutanafisun. Kuno kwe kuvuganya okusinga obuki obulungi kuba peaceful. Ate Allah natagala kugamba nti ina gwademoralizing agali yumfiqudhu sa'atin min sa'atihi olagire muresiye aha oboresinga jangu ngabwoli owaru 10 aje owa 10 bibi aje ne bitano bisolova ku simu bwechiri wensobodo kuba nonya Allah byayine byo ante byange bigwao Allahu akbar walillahi alhamd sobo mare okuyingiza muwendo teka reference elinyali obechigambo salam yingiza pin code choweleza chigenda kuja butelevu wano musalam charity foundation sheikh wano wamanga nabo beyongeddeko chisamba sofia ibrahim abdallah said kamara ambrose kabugo onono ambrose msajja mkwano gwanga ali awo mu bank of baroda na aga mpikatu ke anet nangobi ashraf chiliowa musa rajab ismail twijuche prosi nakasujja muzammir rubowa ramura namuwanga zainab chomugabe aisha nakanjako Hakim Kiswiriri, Fauzi Hussein Matovu, Abdallah Kato, Hassan Abdul Karimi, Mustafa Sechitoreko, Mustafa Muyingo, Abitekaniza Shaban, Salima Badiheru, Muhammad Sechito, Sebi Sadia, Siraji Kupa Semanda, Abdul Karimi Matovu, Boniface Semuyomba, Umar wanyenyi Hajara na mwanje na balala Allah na wala shekhe era mulaba system echara ganti abantu banji amanyaga bibaga taipinga so shekhe wado tegeza nti Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu akola chimwe chirunji Allah nakuwa mwe birunji 10 naam se echinga nokwe wunisa naam Allah subhanahu wa ta'ala wabayo gira kuwa akuita kumuola abuza Allah nenga kubuza okutaina answer era kotasobola kugamba nti nze kubanga ni ayinza okuwola Allah agantu man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana ani ayinza ani oyo awola Allah subhanahu wa ta'ala luwolo lulungi fayudaifahu lahu adhaafan Allah subhanahu wa ta'ala amkubisizemu enkubisa nga mpitirivu wallahu yaqbid Allah subhanahu wa ta'ala yakwatam wayabisu mumari Allah gobo bino bijata mulaye Allah subhanahu wa ta'ala yaine kisumuruzo yagala ate yagula Sheikh nali njoga na msaja mkwano gwange na nganti amapesa ga Mungu gakagali wano bala mangoleta malala nganyiga
nga sente zesiba olwalero buli muntu akabe economy ne mulimu abatajulira okitegeera gurira gatsiba nina bichuuse abantu bana obwavu naye na yeta laba bichukozeti bichuuse mukadde wa fo mugenzi Allah msasiri Allahumma amin ate ali musajja wa fo wano nnyo ku Salam TV ne gwango kutwalira mu shekhe Nuhu Muzata batte yakakosanga omusomesa wa fo na ganti nzembe unya abavubuka otuka ku petrol station nomuganti era mu ebiri nofulumya nensingo labe ebiri jwa gitaddemo naye yagambanga ati gikube full tanka kakati Allah mulimu bakubanga baba kubide full chi full tanka nembe yauna bano abe ebiri ayino kulingiza abe chemisana kinajja abange chebgulo kinajja abange wana abawo kino wagairuza nange nchikole echo esebo sente zivazi numa Nange cho mbanja ganyi manyino okuvayo nemfulumira ddala ngene ndabe asa msajja ataddemu yange mbanja ga la ilaha illallah mbanja ga landabe era bera no mpasenya webanga abajinga uhaiteka ya masula bi msajja tatukube zateka muzezo atobo buyaza amanya era bobo tulaba ngo kwa petrol station ngo okuba abantu empeko buyaza amanya abajamaa omuntu muliaza amanya so mkama wangu bulo mwana kujira muresiye saati min saati lwacho bozi to wakakadde ate nibyo boyagala mungu tuma tuzema biga tusobola kubanga chogezaako kubera ngogoba cha bilioni nomwe bitano Allah wabula choyagala Allah subhanahu wa taala chomwagala ko obuzito bwacho oyinawe wayogeredde ku nsonga y'abaana edua je tusabira abazadde muri mutashbi tugamba rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama walwo tasbih ya nti kafu eyo ni tasbih nti ai Allah rabbi ighfirli ai Allah nsonywa wali walidayya ne bachi ne bakadde bange warhamhuma obasasire bombiriri kama nga bwe banderanga ndi muchi nga ndi muto boba okute simu yirango otulaba wana nyo omwana wa manye nti oli munachalite oli mugabi eroma amanye nti tata mama yakwata ange simu ye emirange ejja kubwanga kubaseke ebintu no bigwa juzi twali karamoja bwechiri ne karamoja zinomo simwezekeza nesoroti agatu kisira na yenga tuja akola chi tetucha mwogerako kulisti yabagenze karamoja sentezo olabika ke mirundi emeka shekhe oyogedde ekigambo kikulu wetwa kulire butambala no. bakadde bafabo muna butambala bebaita abajungu te bakolanga bwe bati no. juma bwe yatukanga kumacha baada subuhi buli omunga amuwa ebibili bye byana asura yo muchi muka box ko muzikiti eranga abakujanaga anti omwana yenna naziya omulundi omurasija kumuwa sente twagendanga buli omukala balaba wachi wa munne tolya sente msajja atuke sente za kachi za kaboxi olwaliro okuwayo mukubulya Allah tekitukaluubirira so nawe bonachete kam nochiteka ne mwana wo nomugati jangu kubanga nabaga abantu nti esawe no bajiweyo n'abaana bonne bakaba gandi esawe zigenda wela bili na dakika na mutano mwinanga mumazo kulye cheggulo tuine sawe eyokusatu tugenda mu darasa ku Salam TV mutule omare abana bonno bagenti yalla gorete simu alete simu omugaye gwata andika Abdallah bamaro kunyiga procedure 0 mukaga binana munya bibili abili kwateka nomuganti kusteka ko 10 owa Airtel najinyiga *M85*4 katika nda baba zadde abatambudde nabana yalla kanji bajukize omuzadde yenna ali okumpi n'omwana muyite mugenti Abdallah kwate simu Mariam kwate simu ani yenna atandika okunyiga wama Abdallah gwe bakwasize simu wama jemu pin code kala mama majo amazo kuja mpatana ajemu yalla bismillah nyiga *nyiga *M85*4 *#, niga okay. Aha. *185*4*9#. You press okay. Bagenda kusawa business number. And if they request for the business number, you put 600,000. Emitwaro nkaga. Sigwe muende ugende okujja. Wabula
kyekyo kutwala ku level y'omuwendo. Bomala okuyingizawo emitwalo nkaga nyinga, okay, bagenda kusaba amount. Akwa amount tekawo muwendo. Kati mama mwana mgambo muwendo gwaba tekawo. Tekawo 12 tomalako sente zangi. Tekawo 15 nyinako kakaga. Olukumi lusobola okusindika. Kakati obe bitano. Bwamaliriza anyige okay, bagenda musaba reference. Akureference omwana mgambo atekewo erinnya lye. Ah. Woro abakazifuna. Star M85 star nya star mwenda hash nyiga okay, bagenda kusaba business number. Ku business number teka omukaga ne 05 mukaga 000000. Eyo ye ya salamu charity. Eyaukanya endala zonna bomaliriza nyiga okay, bagenda kusaba amount. Au kwa amount tekawo omuwendo gw'oyagala okusaddaka. Olukumi, enkumi ebbiri, enkumi etaano, omutwalo, ebiri, etaano, emitwalo ekkumi. Bw'omaliriza nyigoke, bagenda kusaba reference. Aku reference tekawo erinnya lyo oba tekawo ekigambo salaamu. Kati awo omuzadde agamba omwana atekewo erinnya ly'omwana. Bw'aba ye Sulaimaani atekewo nti ani? Bw'aba ye Mariyamu atekewo nti Mariyamu. Bw'omaliriza nyiga okay, oddize maama essimu ye ayingizeemu pin code. Esimu, oba mama kugambe pin code, ojiingize mbuterevu, choweleza, sigenda kujia mbuterevu, wano Musalam Charity Foundation. Na umano, jabu musizemo mutima, ogusaddaka ebbanga lyonna. Sheikh Banono wa Mbanga, tubadde tugiranga boy bakola. Hamis Karema, atuse. Hassan Busobozi, atuse. Feiruz Yusuf, Twifiki, atuse. Rajab Kabusinga, atuse. Mubarak Walabula atuse. Salima Baliheru. Manvuma Kirungora. Sara Bukirwa. Masha Allah. Mbadimu abana abobu wala. Na abana abobu lenzi. Atena abalala babo bachajja mumbeira emu oba endala. Zero musavu musambu mkaga. Bina ana munya bibiri abiri. Airtel onyiga star emu nana tano star. Nya star muenda hash. No onyiga okay. Bagenda kusaba business number. Ku business number teka mukaga ne 05 mukaga 000000. Bomaliriza nyiga okay, bagenda kusaba amount. Au kwa amount teka omuwendo gwoyagala okusaddaka. Oluvanyuma nyige okay, bajja kusaba reference teka erinnya lyo bateka ekigambo salaamu oba ekigambo soroti. Ingiza pin code y'essimu yo, choweleza kigenda kujja buterevu wano Musalam Charity Foundation. Sheikh dakika sigazem adwa Allah subhanahu wa ta'ala bagenda mutulo, bagenda mukweba kakuumulako ate basobole basobole okuzuku keri kusawa 10 insha Allah baje bagobe buterevu ku mikutu jonna ejaffe wano emiweleza ja Allah subhanahu wa ta'ala tanda kije omusibirira mudwa nakulu ncha nakulu akuna naam bili nilalo nakulu eru olaba Allah watu agala Allah olunako olweru okubiranga lutandise nakulu akuna kiba kitegeza chana rusiba kuba ebinyonyi bibiri usibye unaku lweru ate ngosibya lwakuna ate mwezi wa Muharramu paka olwomukaaga tunyikire tubeerezeemu akono nakajja munyankole kuwoyo wakawa abakugamba abaye badde akulagirira nawulira alaginaga oba otuka obeerezaamu lwaika munyankole simanyi tubeerezeemu tubenga tukola emirimu Allahu akbar jagala okusaddaka okusaddake Allah subhanahu wa ta'ala ajatuka kaseera ngobudde butuweddeko byonna byetukola nga tetukyasobola kubeeranga tubikola Allah subhanahu wa ta'ala waddeyo Allah akize bituweddeyo Allahumma amin tewerabira nange nakugambye tumulanga gwaffe nga charity 1 million people 1000 each abantu akakadde kamu buli omu nga wayo nusuluki nusulu 10 jangu famile yo jireete ebere mu kitabo kino. Encha bali kuogera konti bali ba mwaka ivu ya salamu charity bagayente kitabo kino chadi cha 2 mwebiri na ye abantu bali mwaka kadde kalamba buli muntu ya contributing enusu luchi enusu lukumi lukumi aine namba yange nonya butelevu atajirina kuba ko MTN yewe insha Allah tujja kuba tukwatagana bulungi nnyo erinnya lyo tuliteke mbiri ni laita baraka watala nenga kunusu lutya kunusu lukumi tusobola okuyamba abaganda bafaabo abali ebule newe yate welabira tukoze ne muganda wafe Akram Lule abaddeyo
mu production yao kulanga songa zona zona zitambula bulungi Hajara Makbai abadde kulanga manya go nagatuka kuna kati amanya achaga sindika ne team yonna kulabanga bitambula bulungi tutambudde Alhaji Muhsin Kalisa abadde ku kamera abamulabye ko abakwate ko mtu aba wedduwa yakaba ku nyumba ya Mungu tebe tutambudde ne Sheikh Mustafa Moyingo nange Abdul Aziz Bukenya Chimilante munabutambala akwagalize ebirungi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah.